Kwaniriza kuna tera gwe na Uganda yonna joli. Jogera maso nokubango tulengerera Next Edition TV. Gwe mukutu go sando kwango gera maso nokwango subscribinga, okusharinga, okomentinga nokumanyisa banyina fene baganda bafabalanti gwe gunogo kwa mukutu. Gogera maso nokubango sando kwango fria kama ulire go nokuwetolola ensi yonna. Tukweleza sinzira mu kibuga Kampala egwanga Uganda likulembera President Yoweri Kaguta Museveni. Omwaji za Tom Test simula lainze muzukuru wa Chadon Focus the program. Sekanyoria extra the undercover. Dine mukwano gwange Marvin Paul yali ku kamera atolo nange nembera omuteste sero mwanjuzi wako Frank Kasirye nsonga nyinje ziri munda mugwange lya Uganda ne mukunsonga egenda maso nokubanga bade trending ze guru ade tambo de maulire ya mukwano gwa fombaka wa Kawempe omukuru amanyidwa nga Muhammad Ssegirinya muna Uganda gwagenda maso nokubanga atemo nange ogoberera Mbako ono Muhammad Ssegirinya jevude kwa gira maso nukubanga adusi wa ddwaliro ly'e Nairobi. Ng'embeera jari mutasure wo tasure wo yari kumwagwa buli muntu. Na wechite embeera jagira maso nukubanga tabukira olunayo ngeze bwayo ko mu marwaliro amalala g'abazungu. Ajiageze maso nukubanga janjabirwa nokutuusa olunaku lwajja kyagenda maso nukubanga ate afunira obujjanjabi. Olunaku lwa jonga ebbanga ligenze maso nukubanga litambula. Nga mawulire galaganga Muhammad Ssegirinya bwali mu mbeera embi era ng'ebifaananyi bibadde bigera maaso n'okubanga bisaturatinga all over social media buli muntu yenna ng'agera maaso n'okubanga amuwerekereza essaala ennungi n'abamu okumwagaliza bambi okubanga asuuka obulungi waliwo ka mawulire agagenze maaso n'okubanga ate gatambula nga galaganga omubaka bwe yabadde atende waliddwa olw'ebbeeyi ne bbiiru z'eddwaliro ebisale bya bbiiru z'eddwaliro ebyabadde bimugerekeddwa Agamba nti sente zino zabadde mpitirivu nnyo. Mukamu katambi ke twawuliddeko ko Muhammad Ssegirinya nga Muhammad Ssegirinya ng'agera maaso n'okubanga ayogera ng'alaga nti embeera gyali mu sinnungi. Yabadde agera maaso n'okubanga atugamba nti embeera gyali mu sinnungi. Akasente kayitirivu nnyo akeetaagibwa. Wabula ng'okusinziira ku bannannyini ddwaliro mu kaseera ako gyagera maaso n'okubanga ajjanjabirwa. Babadde bagenze maaso olwo nga bamutegeeza nti tebamulinaako obuzibu okumujjanjaba. Naye bbiiru singa sente zinaaba teziriwo. Ayolekedde okubanga asigali bubanga akwatibwa mu ddwaliro omu agende maaso n'okubanga alima n'okuyonja n'ebintu ebyefaananyirizaako bwe bityo moreover omuntu ali ku levo y'ombaka wa parliament ali ku levo ey'ombaka wa parliament akamu katambi nange kenalabyekoko n'amaaso gange nabadde ndaba dokita omu muzungu yabadde ali ku mubaka ng'amujjanjaba ng'amubuuza nti mu Uganda okola ki ko Ssegirinya namutegeeza n'amugamba nti ndi mubaka wa parliament omuzungu kumubuuza nti omazeeyo emyaka emeka Namutegeeza nti emyaka gibadde esatu n'obulamu tebadde bwangu. Anti nga kibi nnyo okubanga mu kaseera kano oli mu kutawaana n'okunoonya ssente sasula eddwaliro. Muhammad Ssegirinya ng'embeera gyali mu sinnungi nnyo goma Uganda agera maaso n'okubanga ongoberera. Yayise ku mukutu ogwa TikTok ogwabadde genze maaso n'okubanga gukyazibwa omubaka omulala wa Kampala Central Muhammad Ssegirinya. Ne bakyaza Muhammad Ssegirinya yabadde ayogera ng'obulamu si bulungi nnyo. Mu yagenze maaso n'okubanga akowolera bannayuganda okuva ku bamukwasizeeko. Kubanga kasente kya mazima matufu kabadde keetaagibwa. Olabamu kwabo bwe tuyita ba political activist na ddala abannankyuka beyita abannankyuka kyuka. Basitukiddemu nga afiiriddwa mujjawe. Ne bategeeza nga baali bagenda maaso n'okubanga bateekateeka enkola yonna ey'okusondera Muhammad Ssegirinya agende maaso n'okubanga ava mu ddwaliro. Wane nno njagala ogende maaso n'okubanga ogoberera gwe munnaga Uganda agenda maaso n'okubanga otumbudde omukutu guno. Era njagala mukwano gwange Marvin Paul kanero jagera maso n'okubanga onkasaliramu bannayuganda bagende maso n'okubanga bategeera ensi Uganda wetuuse omubaka wa parliament ali ku levo y'okuba nti asasulwa millions ezitaka wansi wa 26 byonna byonna ng'ogenze maso n'okubanga okompeyalinze se allowances committees kwe batuula n'ebirala ng'omwezi asobola okuŋŋanya millions ezitaka wansi wa 40 omubaka wa parliament Yabadde ku TikTok ogwo muna Uganda agenda maaso n'okubanga ongoberera ng'akyaziddwa mubaka munne Muhammad Ssegirinya owa Kampala Central ng'ategeeza nga bbiiru y'eddwaliro miliyoni ziri wansi ezitaka wansi wa miliyoni 8 ezibadde zigenda maaso n'okubanga zimujjanjaba zabadde zimulemeredde okusasulwa era nga ne Parliament n'abaka banne nga tebasobodde kubanga beevaamu kasente ako era ng'ayolekedde okubanga agenda kwoza ebintu mu malwaliro n'okulima n'ebirala bingi nnyo okusinziira katambi ka Muhammad Ssegirinya nga yeeyogerera ku TikTok okuno mu mbeera etali nnungi
ebituli ebyatandise okubanga bikubwa n'abantu okutandika okwebuuza Parliament mu kaseera kano eriruddawa kubanga tuzze tubalaba enfunda eziwera nga Parliament y'emu kweyegena maaso n'okubanga erikomendinga ababaka baayo okugenda mu malwaliro ag'enjawulo okugeza Betty Nambos bakireke abaka nga Judith Babirye n'ababaka bangi nyo ne Parliament abazze bavaako abazze babeerako n'abalala bangi nnyo komena Uganda agenda maaso n'okubanga ongobere kizze kino kikizze kyogerwa enfunda eziwera era nga ffe bacommoners bapeasants abali wansi nga ffe tulowooza nti Parliament eri so much concerned eri omubaka waayo nga bw'olaba nti kizibu kyakuva eri bitongo by'ebyokwerinda okuyingira Parliament okwata omubaka wa Parliament fafa na bwe gutyo ffe nga tulowooza nti omubaka wa Parliament singa agenda maaso n'okuba nga alwala alina special cares special care ey'enjawulo nti ojja n'otunuulira abantu ababulijjo abakolera kampuni zezimu abakolera ebitongole bya gavumenti emu bali insured balina insurance cards mu malwaliro nga case clinic malwaliro nga doctors hospital ne Kiruddu Mulago n'amalwaliro amalala gonna gonna ag'amaanyi abantu abali mu betting companies weewunye betting companies fortune bet wa bali insured balina insurance cards so my point of view erinti ombaka wa Parliament how comes okuba nti olwalero tutuuka okubanga Parliament yeggwanga tuswazibwa oba muswala okutuuka okubanga omubaka ayita ku TikTok okwekubira enduulu nti musondera akasente ng'abantu bakubira enduulu bakadama abagenda ku kyeyo okunoonya nga bakolera emitwalo 9 wano njagala owulirise bulungi gwe Uganda agenda maaso n'okubanga era mavini wano ndoza kati katikwano njagala osenyesira mavini kana akantu kange olwalero omubaka wa Parliament ali ku level sobola okubanga ekunganya committee allowances n'ebirala omwezi ngaasobola okunganya millions ezitaka wansi wa millions 40 agenda ku TikTok ng'obulamu bugenda agamba bannange mwenna abasobola okunyamba munyambe naye obulamu bwange bulabika bugenda senta abalwadde abasawo bagenda kunjozesa eddwaliro bagenda kunjozesa ebintu kuba betefutefu okunzijanjaba ne bwe mba sina sente bagenda kunsigaza ene ebbanga lyesimanyi nga Parliament yeggwanga Uganda erimu ababaka abali kumpi mu bitaano almost bitaano nga ne bagamba kwesondamu kasente ne bayise akabbo ka kukiryalinga bbiru y'eddwaliro tekitwala wadde lunaku nga sente ezo zijjudde olwaleero omubaka waatuukidde okujja mu kamera kitegeeza nti ekiri mu ndeeri nebye twegomba biyinza okubeera nga birala nnyo ku kifaananyi ekiri mu reality ebiri eri birala ne kyetulaba kirala ebibuuzo byatandise okujja mu bantu ab'enjawulo Parliament erina ebyana n'abaana bwe kiba nga abamu ku babaka tubalaba nga bagendebwe ne bamalayo emyezi emyaka nga bali mu kujjanjabwa how comes it Muhammad Ssegirinya olunaku olwaleero mubaka w'ekibiina kya National Unity Platform y'olwaleero atuuse ku leve ejja mu bakadaama abakolera emitwalo 9 abakolera emitwalo 2 abakolera emitwalo 5 n'abagamba nti banne buli omu alina ky'alina mu nnyambe twagenze okulaba Muhammad Ssegirinya ng'asitukiramu ne banne wanano waliwo pointi gye njagala owulirize bulungi olunaku lwa jjo mubaka oba president w'ekibiina kya National Unity Platform atali mulala Ssentamu Kyagulanyi aka Bobi Wine yavuddeko n'ategeeza nga bw'agenda okkiryalinga bill one person omuntu omu agambye agenda kubanga akkiryalinga bill eyalemereddwa Parliament number president w'ekibiina ekiwakanya gavumenti eri mu buyinza yagambye agenda kkiryalinga bill eyalemeddwa Parliament n'ababaka bonna bonna wanene abasinga wano njagala muwulirizeewo bulungi ogwo gwe gumu ku mupiira Bobi Wine gwakyasembyeyo okubanga azannya oguyimu obwongo obw'ekika ekyewaggula ennyo nga yakubye ba so called foot soldiers abefuula abategeera ennyo abefula ba motivational speaker abategeere nnyo abefula ba political activist abategeere nnyo abefula ba human rights activist abategeere nnyo bonna Bobi Wine omuntu omuya ba compiling n'abakuba omupiira gumu mwetemwategedde akakodi akabadde kane mabega lwaki Muhammad Ssegirinya kwe yayanguye okudduka okujja okwefuula alumirirwa era atandike n'abasajja besima ba mindset n'abalala mbu batandike badduukirire basonde guno mupiira gwabadde gumanyiddwa bulungi nti guyinza obutabeera successful singa tugenda mu kusonda wano njagala owulirizeo bulungi point eriwano babadde bakimanyidde ddala bulungi nti guno omupiira singa bakizza mu public nti kyakusondera
bayinza obutabira successful nacho. Abantu bayita mu bulamu obutali bulungi, abantu bali bubi, abantu bakoye katemba, abantu bakoye okusondera, abantu bawanga chufu bakwagala nnyo. But waliwo time batukani batandika okwebuuza, omubaka ali ku level y'okubanga ofuna myozi 40. Parliamenti yeggwanga eri mu level y'okuba nti erina ababaka abasoba mu 5. How comes nti olwaliro mubaka munnammwe ajja adde mu kamera okukaabiramu ng'anoonya bbiiru z'okkirira linga eddwaliro, ng'olwaliro owa booda bw'afuna ekizibu, omusisi wa chapati bw'afuna ekizibu, owa saluuni bw'afuna ekizibu, bano abantu beekolamuko omulimu okudduukirira munnaabwe. Olwaleero paalamenti erimu ababaka basoba mu 5 nga bafuna omusaala ogutaka wansi wa myezi 40, balemeddwa okkirira linga bbiiru ya mubaka munnaabwe. Kitegeeza ki? Nti Muhammad Ssereko yayingidde mu kino ekitudde banne nga bakimanyire bulungi kiyinza obutabeera successful. Naye targeti yaabwe okusinziira ku balengerera ewala yabadde etya? Nti olwaleero lwaki baakulembeza nti aba Nuupu musondere omubaka wammwe? Bakizze bakijeemu ababaka bonna ne bakizza ku ky'okuba nti ababaka ba Nuupu n'abantu ba Nuupu musondere omubaka. Kitegeeza nti singa kigaana okubeera successful, olwaleero Muhammad Ssereko ne banne nga badde bakiplaninze babadde bagenda kukwata mu nsawo bajjemuko akasente. Akasente nga badde bagenda okujjamu kabe nga tekamala, ekinaddako bakuŋŋaanya akasente okuva mu basajja abalala abatalina ba Nuupu n'abalala. Ng'akabonero akakuba mu bana aba Nuupu ebira ebituli nti mulemereddwa n'okuyamba omubaka munnamu. Wano njagala owulirize bulungi, eno Uganda abantu babuufu ate balaba. Ekibadde kiddako kwe kukuba ebituli mu bannankyukakyuka n'ab'opposition bonna nti mulemereddwa, leka tufune omuzira kisaayinza okutuyamba. Era tekikwewunyisa okubanga obadde oyinza okulaba mu mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Kenneth Muhoozi oba ssente okuva mu Muhoozi movement nga zizza okuyamba ku mubaka Muhammad Ssegirinya, oba okuva mu paalamenti y'eggwanga Uganda eyasoose okubanga egaana. Ono bamuyita political science. Ekino kyokka kyokka gwe gumu ku mupiira ogubadde gugenda okusooka okukubibwa opposition. Bobi Wine agulengererewa abasoba mu 5 plus okubanga tutuuse ku levo y'okubanga omubaka ali ku levo ya mubaka wa paalamenti okudda mu kamera ng'akaaba bamusondere bbiiru z'eddwaliro nti ziganye. Yenze Frank Asira, very good evening.